not, Ronnie? Why not? It depends on what you want and if you can father this kid. Oba mukazi alina omwana oba talina, I would not say it's not recommendable. Bw'oba ng'oli willing to father the kid, it is okay. Bw'oba ng'okimanyi you have your own insecurities nti balinza okumulyamu, muleke. Bw'oba nga gwe kennyini owulira you cannot father kid atali wuwo, waliwo abasajja ababonyaabonya abaana b'abakazi baabwe n'obuuza oli osobola ofuna atalina mwana. Lwaki wafuna alina omwana? N'awala n'omwana ng'abakazi bajja bwe bawanana abaana b'abajja baabwe. Omusajja n'abeera n'abeera n'obusungu ku mwana n'effutwa ku mwana. Please baleke tomuwasa, muleke. Naye oba omanyi nti I'm okay with it, sikirinaako buzibu, well and good. Muwa omukisa, mwagale, ajja kwagala. Ekyo nkikakasa. Kale, Wanji Trisha. Gyebaleko singa. Kale kikwano nawe gyebaleko. Kale. Wanji. Kakati. Ninayo ku kibuuzo. Mbuuza tu maama. Nina ekinsobera wembeera mu nsonga z'omukwano. Like omusajja wange mba simuwulira like wano kungulu. Kyokka bw'ayingira ennyo. Leero YouTube teyagabye notification gwanoonya ba Ryan. Teyagabye notification. Bwetyo bwekola munnange. Teyagabye notification ate eganye okurecommendinga live. But nagimanyiira nze tenstressinga. Trisha obadde ogamba nti omwami we mubeera mu mukwano. Like bw'aba akyayi wano kungulwe. Mba simuwulira. Bati bw'ayingira nnyo ddiipa ate awo omuwulira. So kati byansobera. Bw'ayingira n'ayingira kati noba tomuwulira. Kati oba Shanti aseka. Bw'abeerako waggulu. Oyo Shanti muveeko yononeka. Bw'abeera kungulu azinu wabweru w'emmana nga tannakuyingira munda. Kitegeeza nti munda wafundako ate waggulu wagazi. Lindako nedda munda eri. Mukungulu kuno ogamba wano wabweru oba ng'ayingidde mu kitundu. Omufunza abayagala muwanvu. No, kyentegeeza. Shanti, what are you talking about? Wama yogera. Bali mu kuseeka busesi. Abo baveeko. Wama gweyogera. Yeah, nkinyonyodde bulungi. Kati nze kyeneeraliikirira. Ngamba nti oba nina engeri gye nagaziwa waggulu deni nga mundawo wakyali wafunda. Emmana tegaziwaako bitundu nti egaziwaako bitundu. Si bwetyo bwegaziwa. Waliwo kye bayita okusannyalala. Mu Luganda nkiyita kusannyalala, mu Luzungu nandikiyise nabbing. Nabbing si kwa kusannyalala. Not being paralyzed, but when I do not feel. Oba otegera kye ngamba. Like ng'ekifo kiri nabbu like n'oba kubawo towulira. Waliwo ekyo ekintu kye tuyita bwe tutyo. Emmana erina ebitundu eby'enjawulo munda. Eno gy'akoona gy'olaba nti bw'atuukayo munda muwulira. Kitegeeza abeera mu kabojjambolo sides zeeyo. Ate wano waliwo akagispooti oba akawompo k'emmana. Hello Senga, me too did not get notification. I know darling, sorry. Leero tebagabye notification. Ate ne bw'oba tegabye notification egirecommendinga naye egaanyi ogirecommendinga. I can see it according to abantu abaliko, but I don't care. Ebya YouTube nabimanyiira bwe bityo. So nti osobola okwesanga ng'emmanayo wano yasannyalala oba yanaabinga. Kiringa omuntu aŋŋamba nti nze ne bankoona ku musino oba ne bankuba akakyabali sifiiringa. Omusino guba gwasannyalala, gwanaabinga. Kati ate no munda nga wali okay, but osobola okukola kye bayita vaginal dehammering. Gwakyekola okwata engalo bbiri zino n'oziyingiza munda. Kati n'onyiga like nga bw'olaba bwe nnyiga bwe ndi. Olina okuba nti bwe nnyiga ewantu awo mpulirawo, I feel. Nti kati wajja kunyiga naye nga towulira engeri gy'oli nti walinga ewabeera wasannyalala, but okikolanga exercise. Kati yene emmanayo jjukira eno ofiiringa ntowulira. Kati okwata n'onyiga, n'okwata mu sides bw'oti. Okikolanga exercise ku makya n'olweggulo, ku makya n'olweggulo. Paka nerves ezo bwe zizuukuka. Ojja kuba omusajja omuwulira. Because that is the only problem I can assume ky'olinza okubeera nakyo. Oba si kyo, ojja genda olabe gynecologist. Olinza okuba nga ndowooza emmana yanaabinga naye ng'ate si kye kizibu kyo. Ng'oluusi waliwo ekizibu ekirala ekisinga ku ekyo.
okitegeera olabe gynecologist ajja kuba akukebera akubuulira